jako akawuwo. Ensasa geno ebadde ku kyalo Namere mu division ye Kawempe, abasajja abadde batambulira ku pikipiki ko ne motoka ezitabaddeko number plate bwe bakubye amasasi mu bantu era okukakkana nga galumiza abawerako. Tangi wali eri ku lubalaza nga nkunga nkikomerera kiterere. Amasasi ne gakubutuka ewa neighbor wange Mukasa. Amasasi ne gakubutuka ewa neighbor wange Mukasa. Abaana ne batya. Abana mkutia ni batani kwa kubutuka, amasasi ni kakwa hatu umuana. Mubalumi zidwe bien soso ye mwano we miyako mnana Ibrahim Karimu, ngona kubidua masasa asatu agamu yuzi zolu buto sako kumume nyama gulu. Masasi baga kutu umuana, konze umuana agenda kufira maso gangi. Nitumuyola yola, nitumusa kuboda boda, nensasura boda boda angala andiro di umuana mutuse mduwa aliro. Wetukide mchifabade nsasa geno, abasajja bano babadde bakyaliwo wabula nga tebakkiriza muntu yenna kukwata bifaananyi nga ne betukutte bibadde byakubbirira. Subuga Godfrey nga ye landlord w'ekifo kino atotodde engeri embeera eno gyetuusewo ssaako watuukidde n'okuddusa omwana ono mu ddwaliro okusobola okutaasa obulamu bwe. Bw'atuuse mu ddwaliro n'enkwata ne maama we naye ne musasulira n'atuuka ku ddwaliro ebisigadde n'embirekera gavumenti. Ku ddwaliro lya St. Stephen omwana ono gyaddusiddwa tusanze nnyina Christine alimiranga na kwazirana era ng'onannyonnyodde engeri omwana we gyatuuse okutuuka ku buzibu buno bw'atyo n'asaba gavumenti ssaako n'abazira kisooka muddukirira okusobola okufuna obwenkanya ate n'obuyambi. Mwana wange bakusaze ku buli mutayina bisago. Mama Fina, oli mukyala musajja nyamba. Nyamba n'akafuwa mu fiyeta n'akasala. Ninakawera wa mwezi gumu n'ekitundu. Ai mama gavumenti. Abatuuze mu kitundu kino naddala abaliraanye omuzikiti gwe Namere bagambye nti abasajja bano bazze eggulo limu ne batandika okwetooloola omuzikiti wabula nga bagenze okulaba nga tebatandise kukuba masasi mu bantu agatuuse n'okulumya abantu. Nkolera kukuba nawe ekibanda ky'amanda kati mbadde ntudde ngeze okulya amasasi nga gavuka nendi akava mu kibanda kati ne nfaayo ngende waka. Ne bampita ng'omwana bamukubye. Abakulembeze mu kitundu kino bavumiridde ekikolwa kino bwe batyo ne basaba poliisi ekola okunoonyereza okusobola okuzuula ekituufu. Bamukubye ebyenda n'ebivaayo n'okugulu ne bakuba. Ninakuwera omwana wuyo mutuusisa gwe omwana mukadde bungi wa mwezi gumu n'ekitundu n'akava mu leba n'omukazi mulongoose. Kanyike Kevinzi yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Ai mama gavumenti.